tebuli kimu kyetubadde twetaaga kyatuka ne extended perform namba okutandika nange mbeeko kye neekolerawo ng'omuvubuka ate nga tabadde nze nzekka era yambye abantu abalala bangi nnyonyonyo mu ggwanga lino so kyannaku nnyo kyakunyolwa kungi nnyo pasita waffe kufa nze tewaddeyo omukolo guno era wano ekyaki ya pasita ne sijja tekisoboka wano webadde nsookera so fenafena abadde atulinaitinga kyannaku nnyo pasita kufa era mukama nsabidde gyendibasite nabidde pasita oyo yantandikira faamu yampa ente nampa embuzi nyingi nampa endiganga nyingi na yanjagaliza kwegamba yanjagaliza nampayo n'akasente nangamba oyinza okubeera awo ng'ate toyina zigenda kukola faamu faamu nezino zikole so pasita abadde mukwano gwange nnyo pasita nasembayo okwogerako naye zaali wiikisi nga bbiri emabega bwe najja wano ne musanga atudde awo zaali wiikisi si bbanga ddene mabega ya ne musanga atudde awo ne mubuuzaako era ng'ali fayi nagamba gye ogamba otya muganda wange munaye pasita adda mpita kyaliwe omusanga nagamba mu luyaye ki ekiriwo kyali wange kiri kiti eyo ne mugamba ndi bulungi kyali wange naye mwana saawe n'okuba nga sikyamulabako byannaku byennyamiza byebyomuganda wange ekintu ekyo kyampakusa kozi kyampakusa nnyo nenkubira buli omu nenkubira rigani nenkubira stivini nenkubira buli omu nemukubira nemubuuza pasita ali atya so ne bangamba pasita akyali mulamu nepostinga ne ku facebook ne bagamba mwana mujje oluma zammwe pasita wange akyali mulamu sumba wange akyali mulamu naye ekyennaku ennyo ate olwaleero be bantu be mubenzize mukubira ne bangamba ataafudde so kibadde kyakunyolwa kw'amaanyi jo nabadde tololo bankubidde essimu rigani nabadde tololo emugambo okakasa ya emmoloka nenjivugirawo paka uganda paka wano kampala okujja okukakasa n'okulaba era tubadde tugendayo era tubadde tubabuuza naye ne batugamba ajja kubeera bulungi sijja kulimba nti oba kino kyekibadde kimuluma oba kino naye kyembadde mmanyi abadde tali bulungi yes so alhamdulillah mungu alamuze ekisa amulamuze ekisa agambye ki mwana mu nsi muno katonda tewali gwe yatonda nga talina kigendererwa buli muntu mu nsi alina ekigendererwa era oyo yamutonda naye era aba afiiriddwa omuntu oyo bw'aba agenze so omuntu wakeera ku makya n'agamba nti omuntu yenna afiiridde bwereere then aba muntu mubi nnyo simanyi nakyenyinza mukompeyalingako naye tufiiriddwa omuntu ow'amaanyi ayinzayo okwogerera eyo nga ye kubanga ye ayagala relevansi naye bangi nnyonyonyo abadde balya ku pasita Yiga bangi nnyonyonyo baalabiridde bangi nnyo bajje mu bwavu bangi nnyo baaliowo emitima gyabwe bangi nnyo baakoledde so omuntu okwogera sitatimenti bwetyo mwana paulo kafero yatugamba omuntu akutira erinnya okusibwa gwana mayisa nabigenderako n'ate kati ono tamutidde erinnya wabula avodde omwoyo gw'omugenzi so kati simanyi katonda yaba musalira kyamusalidde naye nga byonna byonna mukama waffe alamuza ekisa nsaba alamuze pasita waffe ekisa amiina abasajja bonna abakoleko bajja